Njagala kujja njagala abanyolo bonna muze ku video eno goma yinti oli munyolo njagala ojje ku video eno tule bulungi nnyo okakasibi mbadde kugaba lunaku kuba tugenda tandika mpola mpola nawe ayina essimu ng'olina kukozesa WhatsApp tuula wano tovaawo tugenda tandika video eno lalo nga tetunnatandika video eno njagala kusooka kwebaza ba comrade mwenna abakola live streams abali ku space oba gye tuyita Twitter mwe bali ddala abakola live streams ezo nga mbeereyo nga mwogera mwe bali ddala njala ko bazabeera ku TikTok 24/7 nga mukola videos enkyukakyuka mwe bali ddala abeera ku Facebook 24/7 nga mukola videos enkyukakyuka aba sharinga aba postinga mwe bali ddala temujjanga okwo. Alright, njala kuyisaawo akalamu kano kamukokka ke kaluwa gwe wenna badde agoberera ebigenda mu maaso mu Uganda okuva president lwe bamuyimiriza okuyimba. Tubaddewo ne Chali waffe muganda waffe amaze emyaka 10 mu music industry nga tategeka ngo ekivulu kati yevuddemu ne akole ekivulu omulage essanyu ate ng'ono yekka ye muyimbi abadde agenda ku stage yabadde agenda n'ayimba ennyimba za president wonna wabadde agenda oba Bulaaya oba ewaka naye olwaliro agambye nti kabayiwemuko ekivulu mugende mu supporting ega sente katono nnyo ja osobola n'okugulira gwe batosobola genda osobola okugulira omuntu ticket. Alright, muganda fono kano ke kalangoke 10 years of General Kabako oba gwe bayita Lord Nwai Kabako majiga akutaka another problem akutegeeza nti akutegekedde ebivuvu bibiri byanjawulo. Ekivulu ekisooka kigenda kubeera na kuzo mwezi 8 omwezi ogw'Ogumu omwaka 2024 ku kalenda hotel Makindye okuyingira mu lukale kwa mutwalo gumu VIP ametwalo 2 emmeeza yakakadde ngena kuzo mwezi 10 ayolekedde iwaffe gyenzalo emitiana mu Eden City emitiana era kigenda kusigala kikimu mu lukale omutwalo gumu mu VIP emitwalo 2 tebo ya mutwalo tebo ya kakadde. So gwenna ayagala okuba nti oyingira mu sheno akugambye nti ajja okubeera n'abatabuzi b'omuziki enkumuliitu badijire ba MC mwe bali nnyo okuba nti mwerekedde muganda phone n'abayimbi mwenna. Kale njala kutegeeza yenna asobola okugenda ku page baka account ye enamba ze kweziri osobola mutuukirira n'akulya butya bw'osobola mu supporting nga ogula ticket oba ogula table oba ekintu kyonna ky'osobola mutuusaako kubanga organizing concert eno ebere successful. Yo muganda ffe Lord Nwai Kabako abaddengawo ebbanga lyonna nkidda muteri muyimbi supporting the president ngono omwami nkidda muteri muyimbi supporting the president ngono omwami bambi mugende mulago omukwano mujjule ku kalenda hotel Makindye abimitiana temunswaza mugende mukijjuze ebisigale munaabiyimbira olulala naye kwolwo mugendeeyo mulage bwa muganda ffe ono omukwano. Alright, obulago buwedde okujjako kanebaze tusimbule video. Njagala kutwala omukisa okubaza mwenna abasobodde okutindiga engendo ezebule n'ebweya okugenda okubaawo nga musanyukirako eyali ku Katikkiro wa Buganda yawumula owekitiibwa ennyo Dani Muliika olwali lwabadde nga abamwagala bamukoledde akabaga ak'okumuyoyozaayoza olw'emirimu gy'akoledde eggwanga Uganda gy'akoledde Obwakabaka n'abantu Ssekinomo ne gy'atukolera nga Mukama amuwangaaziza. Mwenna basobodde okuteekamu akasente abazze mwenna mubali ddala. Njala okubaza bannabyabufuzi mwenna bannaddiini abasuubuzi n'abantu mwenna basobodde okubeera mubali ddala. Mr. President nawe bali kumulinnyira mu bigere n'osobola okubeera obubaka tubufunye buli kimu obali ddala temujjanga okwo. Nabagamba nti ekintu ekisinga obulungi omuntu mumulagera avu ng'akyali mulamu bye mujja ne mwekabye obuziga bw'abalogo wowe afudde ansadde simanya badde mukwano gwange tagenda bitegeera aba agenze. Omuntu bw'oba omwagala mugambe nti wayi boy wange kankukolere kino ebisigadde oba ndizi kuba siribeerayo gw'omanyi. Bw'obanga oyagala omuntu mukolere ekintu ng'akyali mulamu katutandise system empya. In fact kubanga njala kubaza nnyo organizingidde wekitiibwa Dani Muliika nti kati eno system yebeggulawo bwe mulanga omuntu yakola emirimu egy'enjawulo ku lw'eggwanga ku lwa Buganda ne ku birala byonna byebamukoze mumuwenge bimuli bye omukolerenge emikolo gyo oba omwekyo omuga nti munnaye boy wange ze nkuwadde ekintu ng'okyali mulamu sina ky'ommanja ebisigadde Allah yamanyi mulekeraawo genda ku nnyimbe z'abantu n'owaayo bukadde 10 amabogo simanyi ngenda kuwerera akaana ka gundi simanyi ze ngenda kumaliriza ennyumba simanyi ze ngenda kulima ebijja simanyi ze sasudde abafumbi b'emmere simanyi ze sasudde ez'abakaabi nga mu bulamu tosobodde ziwa
ng'omuntu yabadde yeetaaga emitwalo 10 kakadde okubeeza obulamu bwe ne bumulema okuwa wabula bw'afudde ozijjeyo banga asanyukira okufaakwe mulekere emize emibi kambalangire mulekere emize emibi omuntu muwe ekintu ky'oyagala omuwanga bukyali njera okubaza mwenna abateeka ssente mu struggle buli kintu kyonna kyemuteekamu nammwe abawa abantu sekinoomu nga tembalangidde tembasomedde mwebale nnyo kubanga muyamba abantu abo kubanga okuyamba kyabuntu yensonga lwaki nti abazungu abasinga obungi bakola ssente zibayitirirako n'abaddugavu baziteeka mu charity organization okuyamba abateesobola so abateesobola bangi nnyo mulekera okugenda ku nnyimbe z'abantu ne mutandika okusasula ssente ze mwagala ng'omuntu afudde azifu nti mubadde musanyukira nfaaye ekyo nakyo mukikomye omuntu ng'omwagadde mutwale ku kikomanda alye olunaku ajja jjumenti yalwange yantwala ku kikomando mutwale ku KFC alye endala agyetike bwetisage nti muye yantwala ku KFC n'enjirya mutwala anye soda omulala amunabe ku bigere age nti kyaliyo yangulira soda kitegedde kyekyo awo saagala kulwawo ngenda bawa ekiggwalogi tutandike vidiyo buli alina olupapula n'ekkalamu lukwate tugenda kusooka mu security alert yenka buli alina olupapula n'ekkalamu tugenda kusooka mu security alert yenka kansooka empisewo ekiggwalogi ekiggwalogi kino ngera kijja mu lugero olugamba nti olumanyimanyi terukwasambwa mannyo olumanyimanyi terukwasa ki terukwasambwa mannyo buno obubaka njala bugenderi bannayuganda mwenna abali waka n'abatambuddeko nti olumanyimanyi terukwasa mbwa mu mannyo oyinza okuba nga embwa ogimanyi naye ng'oyagala okutegeera nti embwa yo tekutegeeradde badde ekulaba gikwate mu mannyo oyinza ogikwata mu mannyo ng'owunya ebyennyanja n'ekukavula oyinza ogikwata mu mannyo ng'embwa erina stress n'ekuluma oyinza ogikwata mu mannyo n'eraba ng'ogimanyidde n'ekuluma n'ebintu ebiddako n'ebirala so olumanyimanyi terukwasa mbwa muki mu mannyo nina ka vidiyo kempositinze mu dakiika nga 5 nga nzija kano njala kibagamba mwenna mumpulirize bulungi nnyo tulina ebintu bibiri mu bulamu ekigambo kye bayita defense kwe kuzibira oba okwetaasa ekintu kye tuyita attack kwe kulumba omuntu oyo oba okulumba ekintu kyonna kye tuyita attack ebintu bibiri byanjo njala bibasulusa waliwo kye tuyita defense okwetangira ekintu kyonna okutuusaako obulabe then tuyina attack okulumba omuntu oba okulumba omulabe wo kye tuyita attack bintu biri byanjawulo so olwaleero njagala sooka bategeeza bannayuganda mwenna oba oli bulaaya obuli mu Uganda omuntu gwe bayita omusirikale yenna ng'ali mu uniform togezanga n'omusika uniform oba n'omukuba tokikolanga togezanga n'olumba omusirikale yenna nga takozeeko bulabe n'omukuba oba n'omusika uniform ogwo musango gwa naggomola wabula gwe kiri mu ssemateeka naawe singa omusirikale akulumbye ng'obadde tolina ky'omukoze nga waliwo omujulizi oba tewali mujulizi naye ng'omusirikale yasosa okukulumba then ate ne constitution ekuwa obuyinza okwetangira kye tuyita defense ompulira bulungi nnyo nkiddamu mu nsi yonna kebere Uganda toyina lukusa lukuba wa poliisi nga tannakukuba mu bufunze oli waddemba okwedefendinga singa omusirikale yasoose okukulumba awo you can defend yourself naye gwe okulumba omusirikale nga tannakulumba it's an offense era musango gwa naggomola ka vidiyo kembateereddeyo kankabazannyire wano twabagamba nti abantu bano balina cow mentality ate batwalira obuyinza mu ngalo ono omukyala ekikolwa kyakoze okulumbwa poliisi n'amukuba era ogenda okulya sawundinga gyasawundinga yakabano kino kimenya amateeka nkiddamu nkibasomesa wonna wooli mu nsi omusirikale yenna bw'akugambanga nti yimirira stop
oba freeze yimirira, don't run bw'omanyi toli muzzi wa bikolobero. Oba oli mu Uganda oba oli bwabweru omusirikale kasita gamba nti stop mu Luswayiri bakiyita simama nga toli mubbi toddukanga yimirira. Kuba mu nsi ezisinga obungi waliwo poliisi n'amagye nga the moment yagamba nti freeze yimirira bw'ogaana okuyimira balina right to shoot and kill. Naddala poliisi ezikwatagana nga poliisi ezigoba ababbi ba banka oba ab'enjaga. Kati bw'oba toli muzzi wa misango poliisi bw'egamba nti stop mu Luswayiri simama, mu Luganda yimirira, oba ne mu Luzungu naga nti freeze, freeze nga woli yimirira, togezaako kudduka. Omukyalo ono ekikolwa kyakoze wadde siwagira Museveni kimenya amateeka era sikiwagira. Oba oli muwala wa jjeno oba oli wa komanda kino ekikolwa kyokoze sikiwagira. Mukitegedde gwennyabo oba oli muwala wa general oba oli muwala wani mu government please owa poliisi bw'akola ensobi nawe tokola nsobi. Bw'oba namba plate yagigyeko mu bukyamu musaba amanya ge oba genda ku poliisi mu recording ogende ku poliisi omuwaabire omusango. Kuba gwe kyokoze ate kati gwe omusango okujja namba plate ku motoka yo mufu. Bannayuganda mbagamba mwegendereze nnyo. Oyina ebintu biri mu bulamu obwo to defend yourself nga luwa kwata akinze. Neto kulumba ngo musirikale nga si asoso kulumba. Tanka badiremu. Tasobola kuba muntu ngeri eyo bintu bya ono mukazi mwana nedda ngobira ki all right cheche kigwaro gikyalero kyemba wadde kati video njagala etandike mu butongole. Tugenda tandikira mbagambye mu security alate ze tugenda tandikiramu. Esooka wandika bulungi nnyo naddala ng'oli mwana wa struggle mpuliriza. Ekitongole ekya Chieftains of Military Intelligence ekikulu ejjemuse birungi nekya Internal Security Organization saako ekya Crime Intelligence bali mu nteekateeka ey'akakodyo akala keekusifu kenjagala obbabuusa abacomrade mwenna keekaluwa. Tukimanyi bulungi nnyo Museveni yakuliyetinga abayeekera ng'ayagala kukwatirako abaana bakyayina abalina omutima balina lo. Kati kyakola wotwogera ekitongole ekya Chieftains of Military Intelligence, Internal Security Organization ne Crime Intelligence bagenda basfuna essimu z'abaana nga bazijja mu telecommunication companies okuli MTN, Airtel n'endala zesimanyi nga abaana abo bacomrade ba struggle abamanyikiddwa n'abatamanyikiddwa nga balina omutima omugumu. Kiki bakola? Bakubira essimu nga essimu eno eva mu Central African Republic. Essimu eno eva mu Central African Republic eri plus esosa plus 36. Bw'olaba essimu yonna nga teri mu ssimu yo nti saving nga eri plus esosa 2 esosa plus 236
tokwata simu eyo giteeke mu blacklist ogiblocking tokkiriza kwogera na simu eyo. Ebigenda bagenda okwogera naawe bya kusendekereza kutwala mbuyeekera era kasitokkiriza gwe eyakola beesida amaze okuteeka mu kitabo nti wakkiriza records nge bazirina oba owedde. Nkiddamu gwe wenna comrade ng'oli mu Kampala ng'oli wankyukakyuka oba omanyiddwa batumanyikiddwa. Essimu yonna muwandiika omanyi abantu abamu tebaluwa okuwandiika. Wandika +236 eno code ya Central African Republic. Njira munyabe mpandiikire kwano kuba bwe mba nkola ebintu bino tuba tuli mu kirasi fena nga tusoma eri abatasobola kulaba nga asobola okuwulira ebintu bino. Nkuddamu gwe comrade yenna ali mu Uganda n'ali ebweru wa Uganda. Essimu yonna bwe kkubira nga eriko +236 eyo code ya Central African Republic. Bwe kkubira essimu n'etandika okunyumiza emboozi taata awunya maama tugenda kukozesa mundu okujjako mu 7 ogenda twegattako bamanyi abantu bakubira. The moment you accept nti I'm willing ne bakubulya wogenda obbasanga jajja gwe eyo babasimye okitegedde bulungi nnyo. Kodi balimi okuwandiika mbagambye +236 bwe kubira tokwata oba giblocking. Essimu zikozesebwa ISO CMI ne crime intelligence okutrackinga n'okubira abaana abali willing nti baagala genda kujjako mu 7 bakozesa muntu. The moment you receive that call ne bakukwogereza n'okkiriziganya nabo baba ebewedde. Please ekyo mukitegedde awo nvuddewo. Tugenze ku nsonga endala. Mwenna abalabyeko Barambagahare Wabarugahala ng'ayogera nti baleese ekyuma ekigenda okukwata abawemuzi ku social media. Omanyize mission ye kati yakukuba balamarate omukuba amasasi omukuba mu cabinet. Kati mission yange yakumu exposinga. Nabagambye dda ena limwe muli bubi baga nti ono musajja atwokyesa leta nnakuwa kwokyesa ena limwe ajja okyesa. Mission yange yakwokyesa balamu na mukuba ngumi aveeko kati wulira. Yazza n'abagamba nti twaleese ekyuma ekigenda otandika okukwata abantu bonna bawemula ku social media nga bawemula president ne family ye. It wasn't a coincidence Barambagahalo kyogera. Just yadda akyogera bantu batasobola kufuna information na ku exposing a system. Ulira bulungi nnyo. Mwenna mumanyi ekizimbe ekya Uganda Revenue Authority ekiwanvu kibayita Revenue Tower. Mukimanyi bulungi nnyo. Mukimanyi bulungi nnyo. Ekizimbe ekiwanvu ekya Uganda Revenue Authority oba kiri NAKACWA sort of NAKACWA kiri luddawa. Mumbuli ekizimbe kiri luddawa. Ekizimbe ekya Uganda Revenue Authority we kiri. Ekiwanvu we kiri mbabulire biddako kuba siri sure oba kiri NAKACWA oba kiri Namuwonga. I'm not sure between. Mumbuli ekiri luddawa bangambye NAKACWA. Bangambye NAKACWA kati muwulirize bulungi nnyo. Barambagahare yazze okwogera nti buli agenda okuwemula twalese ekyuma ekibakwata yabadde asindika sigino ng'abategeeza kubanga bakimanyi. Ekisookera dda kansoke malo nga sinabawa information kansoke malo bawa security alert endala weyo nnyini one. Bw'omanyi ng'oli comrade ng'okozesa data wa Uganda either wa MTN wa Airtel ng'okola live streams oba ng'okyala ku platforms ez'enjawulo no discussing politics, kimanye nti waliwo system gye baleese ng'esobola okutrackinga unless ng'okozesa wifi tebasobola kutrackinga. System eno etrackinga buli akozesa data wa Uganda ku simu. Kati mumpulirize bulungi nnyo. Ekitongole ekya SOCMI Crime Intelligence SFC munange
bayingiza dde ekyuma muno nga tebabulidde bannayuganda. Basooka kugamba baleeta number plates zeri zitracking, number plates zabadibirira. Ne tujja ne tuzikuba ensi n'ezitegeera kuba tezikkizibwa mu mateeka. Ne njagala obbategeeza kuba saakibamalirayo. Ne njagala mbategeeze mutegeere bulungi. Olutalo lugenda eno olutalo luli eno gyebazaala Yesu, obukojjo bwa Yesu, olutalo olugenda mu maaso mu lumanyi ye. Mubadde mutera okulaba abasajja bebatulisanga bali mu mmotoka zaabwe, emmotoka bagikuba n'esaanawo, baga nti bamutidde mu mmotoka, oli baategetinze ennyumba mwali bakubawo ekizuka. Bakozesa number plates ezo nga zirimu tracking device exactly kyebakole ekyo ku tracking omuntu bakutrackinga ku number plate. Kati number plate eyo tracking device eba location n'omuntu gubadde baagala waali ne baboominga olumu. Kati ffe ekya number plate twakikuba ne kiyiika. Kati bakoze batya? Olira bulungi nnyo. Museveni ng'akosa CMI, ISO ne crime intelligence bayingiza ekyuma nga kyayingira bagamba nti bakireese ku trackinga bamenyi b'amateeka abatasasula bisolo. Bakireta bakiyingiza mu Uganda nga baga nti ekyuma kino bakireese ku trackinga abatasasula bisolo ne basmugglers. Ekyuma kino bakireta mu Uganda nga bakijje Japan ne bakiyingiza ku revenue tower NAKACWA ey'empanvu gye bakinstallinga. Era ekitongole okuli ISO, CMI, crime intelligence ne ESO balinako offices ku kizimbe ekyo, temuzijjako muzitekeeko. Omugaso gwazo gweki. Uganda Revenue Authority yayingiza ekyuma ekyo naye ng'ekyuma ekituufu kyali kyakubega bannayuganda kiri luddawa. Ekyuma ekyo bakiyita cell phone regulation known as cell tower. Triangulation is a method of tracking phone locations by measuring time it takes for signal to return in the multiple cell towers from the cell phone. The time delay is then converted into a distance determined the phone location. Amanyi oluzungu mukitegedde bulungi nnyo. Kati bali kuno bakuba emmeeza batakula ebirevu n'obulimba baga nti ate embwe netufuukidde ekizibu. Nabagamba ajja exposinga kyekyuma balamu kyebadde ayogerako. Kati kambanyonyero bwe kikola nga balamu bwe baga nti buli anaawamula tujja kukwata ennamba eyo ennyini eri mu ssimu yo, data gwekozesa ennamba mu system bagirina. Kati bamanya ennamba nnyini yo ne bamanya ne kampuni yakuwa ennamba eyo ne data omugula ku kampuni eyo. Kati bakozesa ennamba eyo ne bagiteeka mu system eyo ne bagiteeka mu kibangirizi kya 600 okwetoolola signal we bagambye nti waali awo. Kati wooyogeredde wennyini basobola okwawula essimu zonna eziriwo ku yiyo ne bakufuna ne babanga abakulookinze mu tageti. Kande bw'ogamba nti weekengedde ovaawo tosobola kubuuka mirongooti gyonna 6 gyonna ofulwemu odduke nga tebannakukwata. Eyo balamu gye yabadde ayogerako ngibaleetedde wano. Kati seemwayi mulimu kwetakula mu buli maawa ne ISO ne SFC kye mbadde mugenda okukola. Abatera nnyo okulaba firimu naddala ezirimu obukesi, ezirimu obwa detective, ebintu ebimanyi bulungi nnyo. Kyokula nti abasajja bazanya firimu ezo bakozesa nnyo bana phones zino. Nera bana phone oli bw'aba ayogera amakinga sure tayingira dakiika namba ng'akyayogera ku ssimu eyo. Bw'ayingira eddakiika ennamba baba maze omwaloketinga waali target confirmed. Kati kyenyini kye baleese mukitegedde buli ekyuma Uganda Revenue Authority yakiyingiza nde disigazi nti kize ku tracking abasmuggling ebyamaguzi mu Uganda ne babiyingiza mu warehouses abo nga tebasasudde. Kati kyo kumbe kyali kya intelligence. Wulira bulungi kankikuddemu kikusomera okiwulire bulungi nnyo. Bala mu kiyege kigenda kukwata abantu. Bakiyita cell phone triangulation known as cell tower. Triangulation is a method of tracking
phone locations by measuring the time it takes for a signal to return to multiple cell towers from the cell phone. The time delay is then converted into a distance to determine the phone's location. Ndoza mukitegedde bulungi nnyo. Yeyo Balamu kati yavudde n'akyongera nga tamanyi nti ffe tulina intelligence yaffe etuwa source na biki baleese mu ggwanga. Kati mutegedde bulungi. Naye era still ekyuma kino kiri illegal, tekikkirizibwa. Nga number plate tracking device bateeka mu zirigo tezikkirizibwa kuba parliament ziyisanga. Kubanga omuntu alina right obutamu trackinga. Kati kino bakireeta oluvannyuma lwa telecommunication companies okufuna disagreement between the state and the telecommunication companies nga bagamba nti abantu banaafuna obuzibu bajja tuwaabira nti ffe tuwaayo data waabwe ne location zaabwe ne details zebakola ku masimu gaabwe. Kati MTN esooka ne bagaffe tujja kisobola ne Airtel bagaffe tujja kisobola. Kati bo ne baleeta technology waabwe bamujja Japan. Ono Japan made technology. Ono Japan made technology akola ebintu bino. Kati Museveni gwomanyi nze nkwabiza James Birungi gwomanyi Charles Oluka gwomanyi Eme Katabazi gwomanyi Christopher Damule mumanyi ne Muhozi ne Museveni mumanyi nze abantu mbabuusiza. But nkujjukiza buli nomokolo gyokola mu Uganda ng'okuba direct telephone ku simu direct esimu zonna bazuulira mu Uganda. Esimu yonna gyokuba mu Uganda ng'ozino nomokolo eri tracked and listened to by the security agencies. Wampulidde bulungi nnyo. Kyokka kye batasobola kuwulira ye app gye bayita ya WhatsApp ne ya Telegram. Naye WhatsApp basobola ojuulira singa basikaninga PR, bagita PR, abagita PR chu, eyo scored yo ya WhatsApp, basobola okutrack nga n'okuwulira singa oli ya scanninga WhatsApp yo. Ompulira bulungi nnyo, oba oli yagisikaninga, basobola okuwulira. Mpulidde bulungi nnyo, kati ekyo nakyo mukitegedde, njala kuvaawo awo tugende mankuba ebyokola tulina bingi nnyo. Ndowooza bya security alert mbikomezza mbitegedde bulungi nnyo katuka tugende ku information. QR simbagita QR code ya kujonga yagiscanninga, ekyo nakyo mukitegedde bulungi nnyo. Ebisigadde buli muntu webereremu. Kati omukyala eyagobebwa mu ggwanga lya Canada, Museveni yamuwadde omulimu ogenda okukolera embassy ya Uganda e Bahamas. Kyesimanyi nti Bahamas bana Uganda abeera simanyi, so ngero bategeeza nti Museveni ye taleka mbwazi atambula nazo. Omukyala ono Joy Ruth Acheng bamuwadde obwambasada mu ggwanga lya Bahamas, era luza video mobile butambula oyo yagenze bw'atyo bwe yatambudde. Your Excellency, permit me to present to you the High Commissioner Designate of the Republic of Uganda to the Commonwealth of the Bahamas, Her Excellency Joy Ruth Acheng. You are welcome. Thank you so much, Your Excellency. I bring you greetings from the President of Uganda, His Excellency General Yoweri Kaguta Museveni. And I thank you so much for granting me this opportunity to present to you letters accrediting me as the High Commissioner to your beautiful country. The Republic of Uganda and Commonwealth of the Bahamas share a lot in common, as evidenced by our membership to several bilateral relationships and organizations.
the bomb. Right. Yoyo John North Acheng gobago bekala nga nabo gisimu fungize bwato Museveni yamutute Bahamas okuba nti kati ambassador wa Uganda. Kati video etandise butelevu. Mwe bali kujja share video. All right. Mr. President Robert Kyagulanyi Ssentamu, General Secretary n'olukiiko olufuzi olwa National Unity Platform buno obubaka njala babukusalira mbabukuweereze. Ntumiddwa bannamateeka n'abamanyi ku mateeka n'abaagaliza Uganda emirembe ne bakomredi baffe abali mu makomera. Bangambye mbategeeze nti lw'oyagaliza muka kitaawo wattu ate lutta nnyoko lutya. Museveni akoze fujja emyaka gyonna naye nga tafuna mu challenge nga mmwe. Naye ku kintu kye bakomredi bannaffe bano abateereddwako emisango gy'obutujju nga gijja kukomekereza nga giri mu pulezidenti bangambye nti okugema kusinga okuwonya mbategeeze mugeme ekintu kino ng'obudde bukyali. Kitya bannamateeka n'abakugu mu misango egy'ekikula ng'ekyo abali ku ddaali y'ensi yonna bantumye mbategeeze nti ebikolobero n'ebikoleddwa okuva lwe bakwata baganda baffe bano n'okubatuusa mu kkomera we bali ne bingiramu ne Minisita Baramba Rugahare full figure ne bakoleddwako byonna nti basaba ebintu bino mu biteeke mu buwandiike mu kyapa ne byasaliddwawo ne mu video Balamu ng'abwogera okuva bwe yatandika okugoba ekintu kino byonna biteeke mu buwandiike biteeke mu kyapa mu bisindikire International Criminal Court mu bisindikire International Court of Justice mu bisindikire embassy zonna eziri mu Uganda n'eziri ku international level. Lwaki sebagala miryango ne beerabira okugalulwa emmanju. Lwaki ye Museveni bwe yakoze ekintu kino yalowooza nti akiri yalinze erinnya lye ku international level naye neerabira nti mu archive bintu bino gyebiri bijja kubeerayo. Ne bano baŋŋambye okutegeeza Mr. President ne General Secretary nti kyamagezi nnyo okuwandiika ebintu bino ne mbissa mu kyapa ne mbisindika ku buli embassy ebenga emanyi obuvuyo bw'ono omwami agenda okugamba nti aconvictinga abaana bano nga yejjako omusango ng'alinganga atayagala kunaaba naye ng'ate agula perfume okwefuuyira akendeeza ekivundu kumbe ng'ate awunya. So Mr. President, General Secretary, abakulembeze ba National Platform mwena, bannamateeka n'abamanyi amateeka ag'ekikugu mu misango gy'abadikitata bategeezezza. Mukole kye tuyita documentation ey'abakomrade okuva lwe babakwata batya, babatulugunyiza batya, babakyusiriza batya okutuuka obubakkirisa emisango gino baani abakibadde mbitya kubanga buli kimu bakimanyi naye ekintu kino tekiri mu buwandiike. Beetaaga ekintu kino nga kiri mu buwandiike mu kisaasanye mu nsi yonna. Museveni aga nti yejjeeko omusango kumbe alinnye omuti ng'enkima gyekoma okulinnya omuti gyekoma okwolesa obwerere bwayo. So bansabye mbategeeze muteeke ebintu bino mu buwandiike mu biwandiike n'obujuzi bwo mu bisaasanye mu embassy zonna eziri mu Uganda na buli nsi mugisaavingeko. Ono agenda okweyayamula buli kimu nga takyalina kyakola bwe baka munjagadde batuusaako. Alright. Katugende wano. Njagala okusookera ddala okutegeeza baganda baffe bonna bali mu ggwanga lya Uganda nti mwegendereze nnyo bwe tujja okwogera ebintu gambo bino tuba tetuzze kusiika binyumo. Abasajja bafuga eggwanga lyo si bana Uganda ate ekizibu baagala nnyo ensimbi ziba zisingira embaga etanyumye era gwe tebakwagalangako olw'ensonga bo baliwo kamante kugijja mu mata nga tebagiwa biwata. Museveni ekintu kyonna bwe kiba kizze nga kimuleetera ensimbi ne bwe kiba kisana kutta bannayuganda akakadde asobola okukikola ebyo abikoledde eddambira bulungi nnyo. Wetwogeredde essaawa zino eggwanga lyaffe lifuuse lyakusekerwa ku international level nga lifuuse dumping yard nti buli kimu kyonna ekigenda okulemera mu nsi bagenda kireeta mu Uganda. Waliwo ddiiru ey'abantu abaali bagibwa ebungereza nga baleeterwa mu Rwanda naye nga bali bagenda kukomekereza mu Uganda netugikuba neeyiika ne bungereza ne gisazaamu. Wetwogerera olwali waliwo ddiiru ng'amawanga ga Bulaaya agatali Netherlands yonna batandise okusala entotto butya bwe bazza abantu bonna abaali bagenze okunoonya obudda mu nsi ezo babazze babateeke mu Uganda. Nkiddamu amawanga ga Bulaaya ng'ogyeko Netherlands gonna gali mu nteekateeka
ekutula deal ne yoseri ezza ba asylum seekers bonna abali mu kufuna refugee status babaze Uganda. Nze na soko breaking information aba asylum seekers Netherlands byadde mukutesa tesa ne Museveni okola ebintu ebyo. Era ne nkibagambe kigenda okubeerawo. Njagala kutola mukisa guno tegeza bana Uganda mwenna abali mu Netherlands abali n'empapula n'ababazisaba mugezeeko nnyo okulanga mutegeeza nti eggwanga eryo nti gye mugenda okufuna deal eno eggwanga fu ne banna Uganda abali wano bajja okusaba asylum bajja lwa byobufuzi ebiri mu Uganda y'ensonga lwaki bali wano ate Uganda eri ebizibu bingi nnyo olw'ensonga tagifuga si muna Uganda. Njagala kutwala mukisa guno okutegeeza banna Uganda abaliranye Dr. Nico wonna waali mutegeeze nti atuyambeko okukuba ekintu kino kigwe kubanga lubaala embeera nga n'embiro kw'otadde. I do hope that Mr. Nico, one of our comrades in Netherlands, later or today or right now, I think you're watching this video. I'm requesting you, as one of the Ugandan activists, to request you to get in contact with the Dutch government to inform them officially that the deal which they're planning to do with Museveni about deporting refugees or asylum people who fail to get asylum in Netherlands to be brought back to Uganda, that it's a wrong deal. Because in Uganda is led by foreigners and Uganda is full of refugees. Which refugees? They are coming from different parts of Africa, whereby Museveni himself and his comrades are the one waging war against those countries, which led the citizens of those nations to come to Uganda to seek refugee. For example, South Sudan, Democratic Republic of Congo, and other parts of the world, including Somalia and Ethiopia and Eritrea. So, we have a lot of refugees who are coming from different parts of Africa. But all these refugees are the results of ongoing wars which are created by Museveni himself for his personal gains. So Mr. or Dr. Nico, whenever you are, please, I'm asking you or I'm begging you kindly, please, engage with the Dutch government, inform them that Uganda is already in a mess. We have a lot of refugees who are coming from different parts of Africa. So whoever is in your country and he had failed to get asylum status, he should stay in Netherlands because Uganda is not a dumping area. There are so many Ugandans in Netherlands who are seeking asylum or refugee status because back way home, the political situation or the politics in Uganda is not suitable for them to stay in their country. That's why they're running away from their country to seek asylum in the Netherlands. So, Mr. Nico, whenever you are, please get engaged with the Dutch government, inform them about the move they are planning to deal with Museveni and his the Internal Affairs Minister, Mr. Jeje Odongo. Abagala okumanya ebintu bino nabitaddeyo gyo ne bategeeza nti waliwo enteekateeka ya gavumenti y'Abadaachi okuba nti baleeta abanoonyiboobubudamu abalemedde okufuna asylum mu Uganda eri babazze mu Uganda. Akatambi kanduza kankabazanyire mu kategeere. The Netherlands has announced it is considering sending to Uganda migrants whose asylum applications have been rejected. Netherlands Minister for Foreign Trade and Development, Reinert Klaver, said on Wednesday, October 16th, that the proposal is being discussed by her country's cabinet. The minister made the revelation. Right. Mukawulidde bulungi. Katika nkabaddizeeko nakano mu nnimi zaabwe zennyini muwulire bulungi nnyo. Amanyi oludaaki mujja bitegeera. Gewezen asielzoekers die uit de landen in de buurt van Uganda komen. Je ziet er allemaal huisjes staan. De mensen die hier aankomen, die gaan eerst door een screening en krijgen een medische health check.
En daarna krijgen ze een stukje land waar ze een huisje op mogen bouwen. En waar ze op een gegeven moment ook gewassen kunnen gaan verbouwen. Zodat ze uiteindelijk in hun eigen levensonderhoud kunnen voorzien. Your Excellency. Open to any discussions because we believe humanity must always be helped when they are in distress. Een belangrijk punt van dit kabinet is om de vluchtelingenstroom terug te brengen. En dat betekent dus dat we wel investeren in opvang in de regio. Afrika-correspondent Alice van Gelder over het plan. Oeganda houdt dus al heel lang de deur open voor vluchtelingen vanuit buurlanden. Ze zeggen dit te doen uit solidariteit, maar ze verdienen er ook geld mee en ze maken internationaal goede sier. Tegelijkertijd is het een heel ondemocratisch en repressief land. Als je tegen de regering bent, dan loop je gevaar. Het gevaar op detentie, marteling en zelfs moord. Bovendien is er vorig jaar een van de strengste anti-homo-wetten ter wereld aangenomen, waar zelfs de doodstraf onder valt. En dus rijst de vraag, zijn migranten daar veilig? En moet je als regering willen samenwerken met een land dat op grote schaal mensenrechten schendt? De laatste tussenstand van de... Alright, ndoza nakano kankabazanyire mukategeere van ontwikkelingshulp. We zijn alleen op een verkeerd vliegveld geland. Dus dat betekent dat we even moeten wachten voor we naar het vluchtelingenkamp kunnen gaan. When did you arrive here? Nou, het is wel indrukwekkend wat ik hier zie. De mensen komen van lange reizen, hebben heel veel meegemaakt en die worden hier dan opgevangen. En ik heb ook met een aantal mensen gesproken en hun verhalen gehoord. Dat is toch wel schrijnend wat hun is overkomen. Oeganda vangt in Afrika de meeste vluchtelingen op, vaker uit brandhaarden in de regio. Congo, Zuid-Sudan. Nederland wil dus ook zaken gaan doen met Oeganda. En het land lijkt ervoor open te staan. We are open to any discussions because we believe humanity must always be helped when they are in distress. Het plan om die asielzoekers terug te sturen naar Afrika staat nog in de kinderschoenen. Maar het idee... Kati mubiwulire mu byalo daaki birimu oluguudo oba sibitegeera kati manzi zennimi zannema okutegeera naye mu bintu bye badiscussinzeko bye beeganya oluvannyuma omukyalo ono omu ku kibinja ekyazze mu Uganda oba ekyajja mu Uganda ye mu kukola okunoonyereza agamba nti Uganda nsi nnungi nnyo eri ba refugees olw'ensonga nti bafuna n'opportunity esenzebwa ku ttaka ne bafuna ettaka ne balima ne basobola okwebeza obulamu bwabwe. N'atakimanya nti ettaka eri Museveni alikosa kuteekako bantu oluvannyuma n'alyeddiza kubanga yenkola ye. Naye tulina abantu bangi nnyo abali mu kubondawonda mu bitundu bya Uganda ate gye bagenda okutwala gye bagenda okutwala baki gye bagenda okutwala abantu bano era ndowooza mulabe bulungi nnyo. Tano kuva ku byalo 35 mu luka bw'ekyangwali mu disitulikiti ey'Ekikuube bakyakunkumalidde mu nkambi gye bakuŋŋaanira oluvannyuma lwa ofiisa Ssaabaminisita okubagoba ku ttaka lyabwe emyaka 11 egiyise nti baali balyesenzaako mu bukyamu. Bano balojja ennaku gye balabidde mu nkambi eno omuli okubulwa we baziika abantu baabwe ng'abafuddeko endwadde eziva ku mazzi amakyafu n'ebirala ebiringa ebyo. Mu mwaka gwa 2013 ofiisi ya Ssaabaminisita yagoba abantu abasukka mu mitwalo 5 ku ttaka lye baali bamazeeko emyaka n'ebisiibo mu kitundu ky'Ekyangwali mu disitulikiti ey'Ekikuube ng'egamba balyesenzaako mu bukyamu. Okusinziira ku ofiisi ya Ssaabaminisita, abantu bano beesenza ku ttaka ly'enkambi y'abanoonyi b'obubudamu ery'Ekyangwali ng'okutuuka okukubako abatuuze bano, ofiisi ya Ssaabaminisita yali eyagala kugaziya nkambi eno olw'ababundabunda abaali beeyongedde obungi. Emyaka ng'etaano egiyise, Ssaabaminisita yalambulako abantu bano era n'abaako ebiragiro byayisa okubayamba naye nga ne gye buli eno bino tebituukirizibwanga. Nabanja kaizao ebyaragiire bibere byakorwa ekindi kiturukwetenga ninga kiturukusaba pulezidenti ebiragiro bya Uganda bijibwa mu constitution nko kweri kugamba kibe nicyo cyakorwa aba bantu abajoge baraya pulezidenti bakajoga directions za prime minister bakajoga ebiragiro bya koti bono bategekwa constitution yanka. N'okutuuka kati bano bakyakonkomalidde mu nkambi mwe bakuŋŋaanira nga ge bakaaba ge bakomba. Bagamba ennaku gye balabidde mu kifo kino terojjeka. The people who evicted us in 2013 are the same people who are given the responsibility to resettle us and did not resettle us. Nyingi, injara,
nolio kulala mu biyansi nkembe ba embera nimbi ndiani mbona bana abana basatu bagenze kukola ukana mu bana bato enzara yetuye embeho okulola ebyo abantu amuna abajjukira nti president kennyini yagendayo okulaba abantu bano ebbanga gye buyiseeko kamba balage president yagendayo okulaba abantu bano. You saw that the European Union Parliament stopped the construction of the oil pipeline because of people that were kicked off their land. You are the people. So speak out. Mogere, abantu balimegamba awe Bobi Wine aba people power balimba. We have brought some little food to support you for a very short time, but we want to call upon all kind-hearted Ugandans to follow suit, to give assistance to fellow Ugandans that are being kicked off their land. All right. So, kati omuntu bw'avayo n'akugamba nti bagenda kuleeta ba refugee era mu bannayuganda mwegendereze nnyo. Omusajja ono ayinza obutaleka Uganda ngeri kyekimu olw'emivuyo gy'abantu baleese abaluma mpagi mu Uganda mwegendereze nnyo. Wabula kino kyonna kiddayo nti ayina eggwanga amayimwaga g'atagetinga Abaganda n'Abanyoro mu Northern Uganda. Era wane wali wagenda okuyita amafuta era baagala oteeka enkambi. Naye jjukira nti nnyini kitundu kino nzize mugoberera okuva 2013. Nyini kitundu kino bamwagala mufu era ndi wano tegeeza Abanyoro mwenna abadde bangoberera okuva jjo nabawadde update okubalaga nti omukama wa Bunyoro Solomon Gafa Busa ayinza okubanga embeera gy'alimu si nnungi, naye singa situbadde ffe kusooka kufulumya information bana basajja nkole bate bagenda kufulumya information yonna. Bwe twamaze okufulumya video ne post ze twakoze teri mainstream media nkiddamu teri mainstream media yayogedde ku bulwadde bw'omukama teri mainstream media yayogedde ku bulwadde bw'omukama bw'omukama wa Bunyoro kuba mwagala mufu. Wabwe bwe twamaze obexposinga ne bawandika ekiwandiiko kino omukama wa Bunyoro Kitala Kingdom office y'omuhikirwa Office of the Prime Minister, press statement. Bunyoro Kitala Kingdom hereby inform the general public that His Royal Majesty Dr. Solomon Gafa Iguru I, the Omukama of Bunyoro Kitala, has been airlifted to Kampala for medication. The king regularly gets medical attention whenever he needs analysis. The process has been coordinated by his office and family. He was accompanied by Omogo Margaret Karunga Adieri and Prince Richard Kitahimbwa, who is also the Minister of Palace Affairs, the principal private secretary of His Majesty. R.A. Omukama has arrived safely in Kampala. We pray for his quick recovery of His Majesty. Andrew K. Byakutaga Atenyi Prime Minister. Nga tumazo exposing nga ne balyoka bakola ebbaluwa eyo. Wabula abadde bangoberera mwenna ndi wano bategeeza tembera surprised nnyo mu banga mpawe kaaga nga batubikidde omukama. Ngenda kuzanya video zino kuba zonna zikuŋŋaanyiza batasobodde zira zonna sazitadde jjo. Naye video etandise tugenda kuzanya video zonna
ne buli mu nnyoro yonna wooli weesibe bbiri olumu terukyanywera eno ennyonyi gye bamutwaliddemu ennyonyi bamukimidde eyo yennyonyi bamukimidde mugira bulungi nnyo ennyonyi bamukimidde Sale ku stretcher ngero ng'omuntu wabadde omuntu agenzi Yogola kasitoke gwe bayingiza oyo ali ka straight oyo gola bwoyo ng'alinga gwe basibye mu ssanda ola omusibale bamusibye mu ssanda owulira bannansi bagamba owulira bannansi bagamba kati muka video ako siri musawo nekintu kye bayita emergency nkimanyi wano mu nsi mwende ambulance bakubira ambulance nti omuntu afunye obuzibu ambulance nzo okujjanga 8 naye speed abasawo gye bakozesa okufuna omulwadde omujja mu nju nga mutaddeko oxygen muteeka mu ambulance n'ambulance okubulako nabandi dakika ze batutte ng'omukaba muletedde ku stretcher nga ina ali mu stinga ali mu ssanda nga balinga bazingazinga omuntu bamuteekere bulungi bino byange singa yabadde nti ali mu mbeera yeetaaga emergency nga waali speed gye bandikozesezza omuteeka mu namunkanga eyo mutwala yandibadde ya waggulu nnyo wabula bakoze nga abali ababuzaabuza ekintu nga kiringa ekyawedde dda njala basaba mwenna bannayuganda mutwale obuvunaanyizibwa musabire omukama wa Bunyoro omukama amukengerize otherwise ayinza okuba nga embeera ye si nnungi n'akamu twongere okumusabira kubanga embeera ayinza okuba nga si nnungi n'akamu awo tuvuddewo tugenze luddawa
Mwine mwagala ntuuke nzijja temufaayo. Mwine ekibozibozo kyammwe kiri ku TikTok, ku social media, ku TV, ku radio na buli omu akyogera ku nzijja awo temufaayo. Leka nsooke ene wali ebyamakulu. Obuzibidde olwaleero mwena kye mutaategedde kansooke nkibasomere. Waliwo omusajja yali mulambuzi yava mu Bungereza n'ajja okulambula ebiriro bya Nairo. Bwatuuka ndoza n'afuna obuzibu ne banoonya eddwaliro okumpi nga taliraba n'agamba nina ensimbi zange kambazimbira eddwaliro. Omusajja n'azimba eddwaliro. Ne bwe yazimbye eddwaliro yalizimbidde mu nnaku ntono nnyo ku ssente ntono nnyo naye ng'ate abakungu ba gavumenti bali babaliddewo ssente empitirivu. Kati ababbi bano bagenze okulaba babalabisa. Omanyi kye baakoze baagambye bw'ati. Eddwaliro lirina wano wammanga. Kansooke ndibalage. The doctor did a fantastic job. Dr. Jamira, shout out to her. The orthopedic surgeon did a good job, but it was real rough, and there was clearly a lot of need in the health department. So I said to the doctor, I said, what can I do to help and to give back, because you've helped me so much. And she said, we need implants, we need equipment. So I started donating different things. She'd then send me the footage of what had happened, and I'd see the massive difference it made. So now here we are, we've just opened up a whole hospital ward, which I believe is 72,000 square feet. The Ugandan government said that it would maybe cost around 3 billion Ugandan shillings, but I'm a property developer, so I managed to get it done for a third of that. So we got it done for 1 billion Ugandan shillings. They said it could take many years, it got done in 12 months. So my first time here seeing it in person, physically, so I'm super excited and just honoured to be able to give back after I was helped when I was here in Uganda all those years ago. I'm calling upon the Ministry of Health to make a plan to develop different hospital so that it meets the needs of the people now. I also reiterated my old demand that services, special services, should be spread all over Uganda. Because we have the Kirundo Hospital in Kampala, KAWEDEMU Hospital in Kampala, Murago in Kampala, Women's Hospital in Kampala, Cancer Hospital in Kampala, Heart Hospital in Kampala. How does the patient from Kisoro get treatment? All right. Omwami ono bamuyita Samuel Leeds, musajja Mwongereza. Yafuna obuzibu ng'ali ku Nairo ejjinja. Bw'afuna obuzibu bamuddusa mu ddwaliro eririraanye waawo. Bambi abasawo ne bamukolako n'atereera. Bw'atereera yakwatibwako nga nabo ebiba bitalitegeera. N'abagamba mbasasule ki kye nnyinza obbasasula okuyambako mu nnyambye. N'amugamba tetulina equipment gundi ABCD, FGH, n'abagamba okay, kati agenda okulanga tekimala. N'atumya ssente ze ezenkanankana akawumbi kalamba ka Uganda n'azimba eddwaliro mulirabye n'ateeka muli ekyetaagisa. Naye nga yo gavumenti yagamba eddwaliro dizimba lyali lya buwumbi busatu. Yalizimbidde akawumbi akako ssente ze nga talina gwe yeetaaze wadde n'omu. Oyo mwami gwe bayita Leeds, musajja Mwongereza. Kati Minister of Health kye yakoze okimanyi? Officials at Minister of Health have appealed to government to deport the UK towards Samuel Leeds, who just 1 billion to construct a 64-ward hospital in a space of just 7 months. According to the Permanent Secretary, Dr. Dana Atwine, it is very wrong for a tourist to take over responsibilities of the government, especially when it comes to constructing infrastructures like school roads, hospitals. I saw Sam Muzungu on Twitter bragging that he built a hospital. This is a work for government, explained Dr. Atwine at meeting which took place at the Ministry of Health headquarters in Kampala. N'abanyaguluzi mwanyina wa Ssaabanyaguluzi ono Dr. Dana Atwine mayi mwanyina wa gundi oli Frank Ajiji tumwebaze munyeguluzi yagambye banne mu ministry and government ebayambe ediporting omuzungu ono emuzeeyo wa Bungereza nti si buvunanyizibwa bwa kuzimba malwaliro mu Uganda bwo kuzimba ekintu kyonna kimenya mateeka
era kino kyabanyiizizza nnyo olw'okuba nti omwami ono baali babalira obuwumbi busatu okuzimba eddwaliro yalikozesezza akawumbi kamu nga tena gwasabye wadde omusumaali n'alimala yalimaliriza mu myezi 7 kyokka nga bbeeri yali litwala emyaka nga 3 oba n'okulizimba kati yabaswaziza ekyokulabirako kiikino wuliriza ababbi bali mu parliament abayinula beekuba empaka beekuba empawa ababbi bali mu yinula beekuba empawa wulira bulungi nnyo ababbi bali mu yinula beekuba empawa kati njagadde okuzannyira obutambi buno n'okusomera information eno kati nkuzannyire mu parliament ekyabadde mu parliament ababbi nga bali mu kwekuba mpawa olyokukaza nti Uganda tesobola kuva weeri ng'ababbi bali mu parliament mwennyini bwasinzira okubbira ssente ono agamba twetaaga biliyoni za 45 oli agamba twetaaga biliyoni 105 bali bakula mu gavumenti yemu mu offices ezimu oli akuba mu nempawa kubanga industries baagala okubba olira akakiiko ka palamenti ak'ebyobuzimbi kayitaka fiscal infrastructure akakulembera omubaka Dani atujjukire kimosho ow'ekazo leero kazembuto okwetegereza ebbago ery'okugyawo ekitongole ky'ebyenguudo kinula wakati mu bbugumu ery'amaanyi nga minisita w'ensonga z'abakozi Wilson Mululi Mukasa ne minisita omubeezi w'emirimu Musa Echweru be balabiseeko kukozesa abakungu b'ekitongole ky'ebyenguudo nga bakulemberwa Allen Kajina. Minisita Mululi ategeeza abaka nti abakozi 1577 be bagenda okukosebwa nga inula evuddewo nga kubateese okwalirira obuwumbi 46 mu obukadde 443. And then the costs amounted to 46.443 billion, and then the number of staff affected, that is 1,577. Kyokka kino kitabudde ababaka bakitudde nti ate ebiwandiiko bya minisitule by'entambula biraga nti ensimbi obuwumbi 196 ze zeetaagisa okulirira abakozi. Have a figure from the line minister which is talking of a different figure. Now a public service is also bringing a different figure. This is where we go wrong. Kyokka Mululi ategeeza akakiiko nti basinkana gye buvuddeko ne baddamu okwetegereza ensimbi zino ng'era bamalira ku buwumbi 46 n'obukadde 433. It was agreed irrevocably that what is supposed to be given as terminal benefits is actually 46.443 billion shillings to affected staff of UNRA. Wabula Kajina bitabudde bwategeeza nti obuyinza bw'okulirira abakozi ba UNRA buli mu mikono gya kitongole ekyabawa emirimu so si minisitule y'ensonga z'abakozi era nti bo baabalamudda nga kyetaagisa ensimbi obuwumbi 196 nga minisita Mululi gye yajja eby'obuwumbi 46 tamanyiiyo. The most recent one we calculated up to December 2024 because we were getting indication that you will stop in December 2024. So we gave a figure, an indicative figure of 196 billion, which we transmitted through our permanent secretary. Kyokka minisita Mululi ategeeza ababaka nti okujjawo UNRA kigenda kuyamba gavumenti okutaasa ensimbi obuwumbi 57 mu obukadde 191 mu mwaka gw'ebyensimbi guno gwennyini ng'abakozi ba UNRA abamu bamaze dda okufuna we babateeka mu minisitule naye nga bagenda kubatema emisaala nga bekinaayisa obubi tebalina kyakubakolera. Some of the infrastructure that we have been using, like offices, like power and what have you, some of these, especially for the board or the two boards or whatever, these will no longer now be paid. Ye minisita Echweru agambye ababaka nti ebitongole nga UNRA bibadde binafuya obuyinza bwa minisita nga tebalina kye bayinza kukola nga ate minisita yanenyezebwa buli gavumenti lwelema okutuusa obuweereza ku bantu. It's not just Katumba, it's not just Echweru. Anybody will come thereafter should exercise complete authority so that is accountable in the ministry. Kajina akubidde agamba nti yadde nga tebalina buyinza kuyimiriza gavumenti kubajjawo esaanye babuulire ddi lwe bagenda okuzingako ebikola tekuba mu kiseera kino balina projects ze batambuza ezibalirwamu trillion 9. We have a portfolio of approximately 9 trillion Uganda shillings. The roads that we are doing, the roads that are coming over the years. That is not something as an institution and as the leaders that I came with here that we can just say, UNRA has gone here. There must be a clear process where we hand over this 9 trillion portfolio very carefully so that there is no loss.
kyokka abaka bakyalina ebibuuzo ku busobozi bwa minisitule okuddukanya emirimu yunula gyebadde etambuza. Kati mwenna abaludde mu byobufuzi n'okugoberera ensonga za gavumenti, omukyala Kajiina yasooka ne Uganda Revenue Authority. Kajiina yabba Revenue Authority. Kajiina yabba Uganda Revenue Authority n'agireka ng'agikonkomodde bw'ati. Najja mu Uganda Road Authority agibbye agikoko. Kati minister akulira abakozi ne minister omulala bagambye nti ziri buli obuwumbi 46, ye Kajiina agabuli obuwumbi 19. Kubanga ono Kajiina alina Oluganda ku jeneti era ayogeza maanyi. Gwate bakamawo babiri yojja sere bagandi sere ziri bweziti. Gwate atali mu office eyo ajjayo sente kuganti bagala obuwumbi 19. Bana abantu babbye eggwanga. Kyofuna n'omuzungu oli baagala mugoba nti bo bali bapropose bilioni 3. Omuzungu yakozesezza bilioni 1 mu myezi 7 ng'eddwaliro aliwadde litadde buli kimu. Uganda zaabu yensonga lwaki njagadde mbasomera ekintu ekyo mukiwulire bulungi nnyo. Kati n'ab'ekiteezi muwulire bulungi nnyo. Okusookera dda njagala okubaza mwenna abagobye diversion ya Kisaka oba diversion ya Kampala Capital Authority mwebale mutagiteekako maaso kubanga babbi bazibu. Era tolego bagenda kusiba ne babasibye bagenda kubeera nga babeera mayumba gaabwe tebagenda kubakola ki. Mwebale nyumba balira butakiwa makulu basigale mu diversion zaabwe za Kampala Capital Authority. Ne bakikoze okubikkirira kino wulira kye bakoze. Bayagadde bakwate bano bakisaka ngeno KCCA under the influence of Salimu Sarandi Muhozi bagoba abantu ekiteezi with immediate effect. Ebbaluwa zizino bawandikidde Mayor we Kasangati bagayo bati 11th October 2024 the Mayor of Kasangati Town Council Wakiso immediate vacating of Kitezi landfill buffer zone. Land buffer zone chechi Kitezi nga Kitezi ettaka Kampala Capital City Authority yagula kwe kubadde ebisaaniiko ebyo. Kati ebisaaniiko bwe byava gye byava ne biyingira ennyumba z'abantu. Kampala Capital Authority ng'ekozesebwa Salimu Sale ne Muhoozi ne State. Bagamba nti beetaaga ekibangirizi kya meters 200,000 nga meters 200,000 okwetoola Kiteeza wonna kitwaliramu ebyalo nga 3 omuli ennyumba z'abantu. Kati abantu bano badde beesaza akajja nga tebava nga tebabasasudde. Bano bawandiise ekiwandiiko kino nga with immediate effect buli muntu mu radius ye meters 2 ave mu maka atambula agende nga tebamuwadde wadde 10 n'ekimu. Kati eno bakutte ba Dorothy Kisaka mubeere kuli nga muli kuli bakutte eno basindise ebbaluwa kanji basomere mu oligenda kutya. Mulira kanji baddiremu 11th October 2024, the Mayor of Kasanga Town Council Wakiso immediate vacating of the Kitezi landfill buffer zone. Badde mbanyonyola buffer zone. Buffer zone kikyandi badde ng'ekyererezi kye bataddewo Kampala Capital City Authority ne investor okuba nti beetawulizaamu okulongoosa kasasiro n'okubanga bamugaziyo okuba nti bafuna ekibangirizi ekimala yandibadde nga buffer zone ewatali bantu naye ng'ate wabaddewo abantu. Reference made to the above subject. This is to bring to you attention that there is an urgent need to ensure that any within the recent demarcated 200 meters buffer zone around Kitezi land fill in the villages of Lusanja, Kitetika and Kitezi vacate with immediate effect. Bakugambye nti balese ebbaluwa eno n'okutegeeza Meya w'ekitundu ekyo nti mu bwangu obw'ekitalo ng'aloga Musanjiwa mujja we ku nkola gye baateekawo ey'ebipimo ebya meters 200,000 bye baateekawo mu kibangirizi ekyo
ekyetoolodde Kiteezi wali kasasiro nga kino kitwaliramu ebyalo bisatu bweddu omuliro Sanja Kiteetikka ne Kiteezi abantu baveewo nga nenna bugisi mufungize oba nga tebeesikidde wadde akanyeebwa bawadde ensonga wazindaba satu kanze kusomera oziwulire ujja kutegeera nti Uganda mulina ojjulira mudde mu maanyi gammwe ensonga esooka imminent pending disease outbreak rising from contamination of water sources due to untreated leakage linking into community from the landfill and toilets submerged in floods. Bagambye nti beeraliikirivu oba ensonga emu ku bazibijjawo abantu abo nti ku nsonga ezimu zirina okugisaawo abantu abo kyekirwadde kiyinza okubalukawo olw'amazzi ageetoolodde ekitundu ekyo kyonna ewaayika kasasiro saako ne kaabuyonjo ezaabuutikirwa era eziviriddeko amazzi ago okwanjala y'ensonga esooka. Floods are acting ardent bleeding grounds for the mosquitoes and harmful organisms. Nti amazzi aganjadde awo gakola kinene nnyo okufuuka ejjaluliro ly'ensiri ng'ensiri zino zijja kuvaamu ate ensiri ezisobola okutta abantu saako n'ebiwuka ebisobola okutuusa era obulabe ku bantu. Ensonga ey'okusatu, persistent cracks in the landfill that may lead to possible waste slides. Ensonga ey'okusatu nti era beekengedde balabayo enjatika endala mu ntuumu za kasasiro ezo era zisobola okuvaako era enjatika okuvaako kasasiro okutambula n'ayingira mu bantu era n'addamu n'abatta. Zeze ensonga ssatu. The above is receipt for the potential disaster that may totally affect anyone within the area of the radius of 200 meters. Egamba bakubba mu butali bwa mateeka nga bakozesa oluzungu nga tebakusasudde ennyumba yo gyewolirako ssente ne bagitwala nkuba bakozesa emmundu nga tebayise mu mateeka bo kye baagala kubanga nabagamba investor ayagalawo. Fun enough bantu mmwe temuwulira bwe bamenya wali mugundi mu Lubigi nabagamba ani abamenya nabagamba sali abamenya ne muhoozi ne mbagamba nti ettaka lye balyagala balina abantu baabwe ne mulaba kiri ekivubuka ekyali kiwa abantu ettaka nti kyanye kiwandika abantu kibatwale kibawe ettaka kumbe ekivubuka ekyo ate kikolagana Salimu Sale okozesa abasumaali okujja okutwala ettaka eryo era mwakire bulungi nnyo abasumaali nga beddiza ettaka eryo naye nga oyo muvubuka yaliyo mumutegedde omuvubuka oyo nga yaliyo omuvubuka omulwa amanya gagenze sobola gaddamu esaazi nga yaliyo emabega ne Salimu Sale kati mutegedde bwe muterwaneko mwe munaamanya fugwa ffe tugukoze bisigadde mujja bitegeera. Alright, kati ndowooza katugende wano mbadde musinga okwagala ey'ensonga n'agifundikira nayo katugende wano musinga okwagala. 1 ntera nnyo bagamba nti wandikola ekintu okulumya omuntu wattu n'owuzika ng'omuyambe ekkiriza. Wandikola ekintu okulumya omuntu n'owuzika ng'oyambye muyambe ekkiriza. Nga sinagenda kwako nina ekintu kye nalabidde ekirala kankibanyo nekyase kyulitalaati nadde nkirabidde nga sinagenda lwendaga. Bannayuganda mwenna oba oli mu America oba oli mu UK oba oli Canada oba oli mu Europe oba oli mu Uganda n'ensi yonna mwoli muwulirize kano mukasalemu. Waliwo omuze bahackers oba abalingiza mu bisenge oba mu gadgets go batandise kutya. Bahackers batandise okutwala WhatsApp z'abantu bakikola batya. Hacker ajja mu WhatsApp yo nakusindikira message nakugamba either update your WhatsApp oba open link eyo then ompalo omale onsindikire confirmation number eyo to update that WhatsApp. Gw'olunyiga byakugambye
ogenda okulanga agamba nti you've signed out of your WhatsApp nga bagitutte. Kati comrade yenaliyo singa muzukulu wa Sitani akusindikira message ngeriko link oba nagamba please update your WhatsApp ngokose no link gikoneko ompe code zeze zize ngokose namba yo bambi togeza no chikona mukasito chikona mu enamba yo ebe egenza agitutte abagenda gikozesa shona kyayagala nchiddamu. Gwe na comrade Joli waliwo muze okutwala WhatsApp numbers gwe namba yosolo gisigaza nenge namba tekyasobola kuddamu kuyingira mu WhatsApp ntosobola kuddamu kuguda WhatsApp ndala yonna abagitutte. Wamontegede maybe bintu bino tubibagamba limutandika okwemagaza ngo obusibe ku gaali. Eno badde njira bidala kubandi badde najiwandiise mu kitabo kanka baddemu. Gwe comrade yenna mu Uganda Joli waliwo ekibba WhatsApp numbers bazibba batya oba oliawo ng'oli akusindikira nti update your WhatsApp ngagamba link eyo gikonemu ompe code ezibazizze code zijja kujja ku namba yo gwolusindika code ozimusindikira ogenda okulanga bagamba nti you are signed out of your WhatsApp nga WhatsApp yo bagitutte. Togenda kuddamu kukozesa namba eyo kugula WhatsApp ndala kizibu enamba baba bagitutte nakafuna complaints esukka 20 nga bakikoze both mu Uganda ne bweru wa Uganda nga bagoberera nnyo abaana abenkyuka kyenjogera ku WhatsApp kyekirine ku Facebook ku tokotoko tekinnagendayo ekizibu kya tokotoko nti yo eri fragile omutamivu asobola okuwabira akaunti y'emirundi 8 ne video bagiwabira tokotoko ne banning account oba negitwala. So kino kyembagamba ekiri ku WhatsApp kijja ne ku Facebook era kikyaliko kigenda mu maaso. So making sure togula link yonna gye bakusindikira sime update your WhatsApp kasite gamba ti update your WhatsApp uninstall WhatsApp o refreshing esimu yo odemo installing WhatsApp endala oyingize mu namba yofune ku WhatsApp yempya oli kasita kusindika link mbusima update WhatsApp tobikola okitegedde bulungi nnyo kati awo tuvudde bamutegedde mumanyi bamwetaaga migo nja kuyita Dogo Nation ajabba kubimba ko mujja kutegera kati wano wetulaga wembadde musinga okwagala njagala mu nkwate bulungi nnyo. Kanfunyene ku mikono abadde bangoberera ebbanga lino lyonna emyaka gigenda kuwera 5 n'ekitundu nzize mbasomera mu 7 omusango omuzannyo gwe yaliko okuva nga bazze mu nsiko okutuuka okuwangula olutalo kye baasooka okukola baafuula abaana ab'obuwala ekyokulwanyisa baasooka ne basoma bannayuganda abasajja nti mwagala nnyo okubikkula sikaati n'okuwujja ekiwojjolo kyovola bankoze posti ziri emisana ebaga abasajja bannange bw'oba okyagala okusigaza obugagga n'ensimbi mukendeeze ku feelings zigenda baleeta okufiira y'obugagga n'obulamu bwammwe oba Museveni yakimanya nti abasajja bannayuganda omulesa ekino tomulesa sikaati. Njagala badde bangoberera mu nkolera comment 5 zokka nti ebigo bino mbadde sibagamba. 1 byonna bigenda maaso ku social media oba biri part of the diversion system I don't care nenjagala ofunemu ekyokuyiga ng'omusajja ali eyo nkujjukiza buli mugagga yenna mu Uganda oba olina omukazi asukkamu omu oba babiri ku bakazi abo kuliko omukazi omunyarwanda ng'already yamala dde okukola profile mu business yo sente zo ne profile zo na buli kimu nga tannabeera active oba tannabeera activated to attack okutwalako ebintu byo. Mwenna abasajja abagagga oba oli musoga oba oli muganda oba oli munyolo oba oli ani bw'oba olina abakazi abasukka mu omu oba babiri omu ku bo munyarwanda ali ku mission ya kukuggyako buli kimu ky'olina. Abadde bangoberera emyaka 5 n'ekitundu information eno njiririzinga nga temuwulira olw'okuba mwagala okubikkula sikaati. Posti nzikoze mu red.
Museveni yamanya nti abasajja bannayuganda baagala nnyo okubikkula sikaati n'abateera abaana abawala baabwerere okweyambula si muziro gwabwe. Bakitandika batya. 1. Buli lw'osanga nnyo omusajja nti njagala nnyo omukazi wange gundi ampoomera, manya ku bintu bibiri yafunako kimu. Bw'aba teyayika Windows baamuloga. Kubanga abakazi balina mission y'embweti nti kasita amanya nti omwagadde n'omuddira ye ng'agenda alunga omulagala. Kati bw'alunga omulagala ng'oyiika Windows 1 kikuviiramu okwerabira abaana bo, bakazi b'abalala ne famire yo, omukazi nadda mu control nga yakontrolinga buli kimu. Buli kye bagga nti buuza Hajati, buuza Kabejja, buuza ani, ng'ebintu byonna bisigadde bine bikwetoolodde. Kino banno bakugambako nti owaayi nga wakyuka olw'okuba nti baakuloga ne bakutuuninga. Mikwano gino ogisuula n'ogigoba olw'omukazi naye ng'ekikutta ki midfield, kubanga omukazi midfield yagiteekamu omulagala. Kati omulagala guno gwe guleese ekizibu, so si nti omukyalo ono Katonda yamutonda wanjawulo ku bakazi banne. No, abakazi bano bakozesa obulungi bwabwe n'abasi mulungi, naye balina kye bakozesa. Bw'amala okuteeka mu target n'akulunga ssere, n'akulunga bbuza, kayayaana, n'amukuliisa buli kimu n'okirya. Kati gwe n'osigala bino bigambo enjogera by'abantu bakulu. Bw'oba toli muntu mukulu nga totegeera, ojja sigala nga totegeera. Era bw'olya ng'olulimi luwanvuyemukko ojja kunsonyiwa, lero kambyogere. Gwe omusajja yenna atambulaga nti mukazi wa awooma oba wanjalo ku bakazi balala, oli muloge. Ng'okyogera ku mukazi gwe wasanga obukulu, gwalaba obukulu nga bumbuzi, nga wayina famire n'agikwerabiza, oli muloge, baakuloga. Ompulira bulungi nnyo, baakuloga. Era oli muloge, osaana genda kutambulira. Kati abo mutegedde bulungi, kubanga mutandise okuwandiika comment. Mutandise obitegedde. Ate abalogo bali ku Facebook kuno. Abalogo bali ku Facebook kuno. Omuloga ali e Uganda. Nkiddamu. Abakazi abasinga obungi tebakyafumbirwa lwa laavu oba lwa bufumbo. Bafumbirwa ssente na bya bugagga, si laavu nno. Bafumbirwa ssente na bya bugagga. Era bw'amala okufuna ssente ze bulungi nnyo ng'agenda afuna wa 6 packs. Agenda omulinyisa lw'enzooli, balaba akasozi akasembeyo ku lw'enzooli waggulu ba 6 packs. Bwe bakolera emirimu egyo ba smart wire. Kati gwe sugar daddy ana olubuto olukulinga entumu ya kasasiro, omulimu gwafuuka fabric oba factory kujja mbujja ssente. Nga bakuweeweta mu nviri muno ng'oyiika Windows ng'otandika okuba ng'ayina endali, owoza omukazi anjagala nnyo biki, baakulogaloga dda waggwa dda. Ekyo mukitegedde bulungi nnyo. Kati kavudde kwanjula katandise paati 2. Abasajja mwenna bannayuganda ng'omanyi oyinamu akasente, kambaddiremu enteekateeka eno mulundi gumu muli neebaza. Ngala mbere begendereza nnyo. Museveni n'ekibinja kye ky'Abanyarwanda baamanya nti mwagala nnyo okubikkula sikaati. N'abaleetera abakazi abaaka bano bakyusa amannya balinga nkukunyi. Abakazi bano Banyarwanda, naye amannya bayita gaffe ga kinnansi, bali ku mission ya kusaanyawo na kutwala bya bugagga by'abasajja bannayuganda. Bano bayambibwako ekitongole ekya Internal Security Organization, police ne CMI okutuukiriza mission zaabwe. Abakyala bano bayina etteeka erisooka, ngenda basomera tteeka eziri ezi nnya oba obukodyo obwo ne bayitamu okubba. 1. Etteeka erisooka, asooka n'akuwa ekiwojjolo n'akirungamu bbuza, ssere, kayayaana byonna n'owoomerwa. Kati bw'owoomerwa ng'oyiika Windows.
omukyala ne bwakunyiza ne bwakola biki ebisemba ensirigo omusajja kyovula baga tebakuloba nga musajja omukyala wange ne bwakuba mu lujjudde nawo ya mukyala wange mwagala bye bisajja bisanga kyesesanga ekyana ekito kumbe bakiyiwadde amadinisa nga bakiyiwa amadinisa yebisajja ebikulu bihaji bigagga ebirere mukampala bigagga mu Kampala omukazi wajja ne kikyuka kyonna ne kiyiika amalusu gamuyitamu bamuyiwadda Windows byebyo mubitegedde kati etteeka lisooka lirino abakyala bano bakozesa nnyo baganda baabwe abawala abataneetuuka naye babaleeta mu mayumba gammwe oba bazze ku holiday oba bazze kubeera waawo sinakindi abaana baabwe be bajja nabo okuva mu mali amalala ne babatega era asobola okutega omwana oyo ng'omwana oyo alabika ng'omuntu omukulu ebikolwa bye n'omubiri gwe alabika ng'omuntu omukulu kati gwe omukazi ono kutestinga okwagala okutegeera kyakola okimanyi omwana ono amuleeta yamusomera dda mission era ng'agimanyi ekyokukola akimanyi omukazi ayinza n'okugaana okukuterayo amazzi ag'okunaaba omuwala ono n'afumba amazzi n'agakutwalira n'ayala n'obuliri nga tokimanyi naye nga buli kimu kyakukola kyakusikiriza kati kyakola nga n'akutega akakodyo ye kennyini ng'akutandiisa okukubala omuzannyo guno yeebuzaawo kati gwe mbwongo sedduvuto ow'amaddu nolowooza ati akankozesa ekyanseera omukazi agenze taliiwo owa anaddira nga nze maze okwekolera kyenneekolera kumba akaana kali mu muzannyo kakubala n'oli agenze kimufulumiza kubala batandise okukubala kati kino ke kakodya akasooka bw'aba takozesezza mutowe ataneetuuka bakozesezza abaana be bajja nabo oba abaana b'abaganda baabwe eryo etteeka erimu mulitegedde etteeka eryokubiri kennyini asobola okukuseetinga mukwano gwe ng'anyirira n'okumusingakokko era akuwa obudde gwe kennyini n'otandika okwebala empiki nga siyazi kubaze ng'akuseetinze mukwano gwe n'atandika okwemoola n'atandika okwerabina nga yefudde nnyo ize to gate ng'ali awo gwe kennyini sinayipa olwowetewoyita sirayipa ng'emundu wagisomeramu ogenda gisomera mu ntaana nga naawe otandika obugamba kalola ng'otandika okweyogeza ng'eyanoba ekyanobako ekyayika Windows batandise okukubala empiki ekivaawo ng'osaba nnamba mu kusaba ennamba ebigambo 2 3 byonna gw'ogisabye tagaana nga mugenda mu loogi oba mu kifo kyonna oba oliawo nga mukazi wo atandika okutambulizaako ebigere olumu ng'abakwata bw'abakwata ng'asaba divorce ompulidde bulungi nnyo eyo etteeka ey'okubiri ng'asaba divorce mugitegedde ezabbiri bwe zigaana baba balina master plan embalamu akagoba master plan yeruwa master plan embalamu akagoba muwulidde nnyo abasajja bagudde mbinaabiro ne bafa divorce bwegaana lwakiri tosobola kubuuka kugwa mu kinaabiro muno era gwe olugwa mu kinaabiro aba amanyi buli kimu kyonna kubanga aba yakuprofilinga dda aba amanyi empapula zonna ez'ebintu bye biri aba yazikuŋŋaanya dda olunaku lwagenda okukunyiga yaba yakuŋŋaanya dda empapula zino zonna byonna ng'abirina era kyova olaba abakazi awe bayita abaganzi balwana nnyo ne famire wadde omusajja ayinza okuba alina famire n'abaana abalala kiba kizibu nnyo okuwangula olutalo lw'abakazi bano kubanga balimu seemwayi iso ne poliisi kiba kizibu nnyo okuwangula olutalo luno n'omukazi ono omuganzi
kizibu temusobola kuwangula lutawo n'ono jukira mu state tosobola kuluwangula. Ensonga eno si yakuna wabula ngenda balagaliza ati seziva mu bino byonna. Mubadde nnyo ku TV, ku radio nga mula musanze omwana omuwala bamutuze yaguddumula bagusudde omuza bagusinza ngusanze myala ludda wabija. Mubadde mmanyi abaana abo kati kyekika ky'abaana abo babazanyisa emizannyo eyo omusajja n'akimu bamusetinga omupiira tasobola kuwayo properties n'agamba nti kijje nange kanfune ababanda bange batte omwana oyo. Osanga mwana muwala kala bamunyize bamusudde omulabo mu mazzi wa mu kidiba jeje mirambo gye musanga so sinti omuntu bamukuyadde ava mu ndongo kiro jeje mirambo gye musanga egy'abaana abato. Oza kati mutandise okufuna ekifaananyi kati jeje mirambo gye musanga ku makubo iyo mwana omutono basse waaki wabaddewo omuzannyo nga gwe bali bagenda okuguzannya yagutegeera n'agamba aze okufiirwa byange naye kanfune ababanda banyiga omwana ono. Kati kye mbadde temutegeera kati mazo bategeeza buli kimu mukitegedde bulungi nnyo. Buli musajja yenna omugagga mu Uganda olinamu omukazi ono eiza official amanyiddwa obanga omulina wabula tannabeera deactivated oba tannabeera active kukola mulimu guno. Ekyo kwe muli kuno era mukimanyi bulungi nnyo mubalina wabula tebannabeera active oba tebannabeera activated kukola mission zino. Tugenze mu maaso nenga mu byonna kye basinga okukola kwe kubaloga. Kati ekintu ekyaza ku social media kye mwalabye it's a blessing than disguise. Although chikutte media nga diversion buli mwachi wadde attention which is okay. Kuba sometimes all watching chota sobola kugana kujja ku media bantu ki discussingako. Nekiba kiyamba government okukwata amawulire. Naye ebintu bye mbagambye nekyengendo bagamba. Njagala mu mpulirize bulungi nnyo. Kuba sigenda kudda mu ki discussingako one. Gowedda amale ebiseera ku video ya Haji ne Hajati. Mukimanyi nti case erimu okulepinga. Case erimu okulepinga ebeerako medical report y'omusawo. Eraga nti omwana ono omusajja ono yamulepinze era ne batwala omwana omukebera n'omusajja n'amutwala omukebera okwasaganya enkwaso y'omusajja eri mu muwala oyo oba ekwatagana y'omusajja oyo. Report mwagifunyeeko? Rape case bakola cross examination oba medical cross examination ne bakwata omwana n'omusajja amutwala mujjako enkwaso ne bakebera omwana oli mu bitundu bye by'ekikyala ne ba cross checking amazzi gano agali mu omwana gali mu omusajja ono. Cross medical examination mwagirabyeko report teriiwo kuba sinagiwulirako. Ekyo kimu. Ekyokubiri bwozza omusango naye yakuyambyeko okuzza omusango naye aba muzzi wa musango. Bwozza omusango naye yakuyambyeko okuzza omusango bona baba bazzi baki ba musango. Ebibuuzo byange biri ebi. Haji yali akkiriza okuwaayo properties zino ng'aziwaayo ku musango kikuddiru ki? Ekibuuzo kimu. Hajati yali asaba properties zino ng'azisaba ku ddiru ki? Two good questions. Bwozza omusango naye yakuyambyeko okuzza omusango ogwo naye abazizza omusango. Haji yali awaayo properties ezo ku ki? Ne Hajati yali asaba properties ezo ku ki? Era singa Haji teyekubyendeka omusango no mwandibadde mu gukutegeera nti gyeguli. Ebibuuzo biri mbibalekedde. Thirdly, muwulidde story ya Haji nono mukyalo olwaliro wano ku social media
oyo omukyala history we tamufevalinga ku bintu ebadde bikolebwa nga ye omuntu ye nga social media tanaja oyo omukyala ayina emisango emirala egyefaananyirizaako na gino egyefaananyirizaako kati gatta ebibuuzo byange bisatu ojja kuva ku diversion eyo omusango ogwo odde wakati otuule bulungi nnyo ku byenkugambye byokka ebintu biri ebi bisatu. Mpulidde bulungi nnyo ojja kuva ku musango ogwo odde ebbali oli lumonde obuveeko obireke bitambule buli omu ajja kumala gy'alina okusibira muve ku diversion kubanga history tafevalinga mukyalo oyo. Bwebanga yabadde diversion eyagikuliyetinze oli super kubanga yekutte naye yagikuliyetinze oli super kubanga omukyalo ono ayina endagamuntu eziri mu mannya ag'enjawulo ng'eno gye mulaba wano olwaleero. Musajja munafa yoyo ajati mizanyo ki gy'ogambye haji abbe ebintu bya aji agamba nti aji akwata omwana mizeerwa akabano mukyala emiziirwa Zurufa Nakisui miziirwa ne bakugamba nti Hajati Musoga miziirwa. Kale buli abadde agigoberera ngenda kusaba osale pulesa tudde ku struggle tutambuze ensonga zaffe. Mbawadde ebibuuzo byange biri ebi bisatu. Ekisooka twagala cross examination, medical cross examination nga bakutte Haji n'omuwala ono babatwale bajjeko babakoleko cross okumanya nti bakola ki. Omuwala bamusanga muwala yali mu kikola ne Haji bamusangamu amazzi ago. Gi medical report tujagala we baweeri bagiproviding ekisooka ekyokubiri. Mbagambye nti bozza omusango n'omuntu ye neetema okuyaba okuzza omusango ogwo naye aba muzzi wa musango abeemenyi w'amateeka ne kugamba Haji bwali asabwa okuwaayo ebintu ebyo yali awaayo byaki ne Hajati yasaba properties ezo ng'asaba zaaki. Bwe banaakuwa ansa ez'essatu ddamu ogobera omusango oba takuwa ansa z'essatu muve ku nsi etambule mukole byammwe. Ekirala kikino ka vidiyo akatambudde nnyo omusajja mukulu ng'atudde aba yadde alya kikajjo nga waliwo omwana omutwali myaka oba ng'esatu ena nga mukazi watto baali anywa kasoda nga musajja mukulu amutaganjula. Mwaka wadde obudde naye yalabagamba biseera bisinga Museveni temunnamutegeera basinga obungi mu bulamu asobola okukola ekintu kyonna. Wano teri muntu mukulu ategeera asobola kukwata vidiyo mu distance yabadde teweza wadde mita 5 atasobola kugenda ku rescuinga mwana oyo. Ye yabadde akwata ka vidiyo. What was his intention? Gwe olade obo oyita ku kkubo n'osanga ng'emba toba ekinyonyi kinywa omwana w'emyaka egyo wadde suuwo oyimirira n'ogamba nti ba kinyonyi gwe va ku mwana oyo oba n'olwanagana ekintu keba embuzi oba ndiga ng'etomera omwana oyo olaba osanga mwana musudde kasasiro ng'omwana akaaba n'ojola naye omuntu okutte vidiyo oyimiridde wakitokozesa ku mutwe gwo. Wakitokozesa ku mutwe okutambuza obutambi ne vidiyo zemutamanyi. Eyabadde afiriminga yabadde tasukka na mita ziwera 20 nga wali afiriminga ekigendera kyabadde ki nga n'oli nno
Gwa filming atunudde bwati mu filming amulaba omanyi nabasomesa je tuita kamera zimu bolaba mutunga atunudde mu kamera manya nti kamera agiraba gaya badde atunudde nga nakana nga kalaba oluwa bali recording kabalaba kati gotambuza video kuba tomanyi ye mu 7 yakuleta diversion after diversion mu bero nga mu discussing nga bitu bya kisiru ekyo nacho nkimaze sigenda kiwako nacho nkimaze ka zine dakika 15 wangendo kwogera ku nsonga z'obusego bugenda maaso mu Uganda nacho kankibagambe Museveni akwese bintu bingi nnyo. 1 kiyasooka okumanya nti bannayuganda baagala nnyo ebintu ebyononese. Boy wange ngenda tutandika akatonnomba kano. Njala kutegeeza buli kyokola etteeka gyeriri Just Museveni yayagala basiriwaza. Era buli amenye etteeka ly'obuseegu akikola akimanyi nti ebintu bino gavumenti ebisasuliro bikola. Teri akola kintu kino nga tamanyi nti babasasula. Njala kutegeeza buli kye bakola essaawa zino ekyobuseegu kyonna kisasulire Museveni yakisasulira. Ebintu bino birimu iso ne seemwaye bakikola kukola ki ekisookera ddala nkugambye amateeka gyegali agatakkiriza muntu yenna kuwandika luyimba luwemula kuta vidiyo za buseegu kuwemula. Ekyo gavumenti ekimanyi amateeka weegali. Lwaki babikola? Bawerako ebimansule mu Uganda n'ebbala ezisinga obungi baziggala. Lwaki Best Hotel ne Sister Hotels n'ezimu ezatuuse Sudan zikola ebintu bino? Kubanga z'abantu bali banene mu gavumenti. Ekigendo temukimanyi. Amateeka gyegali ne bano balina ekigendera kyabwe kibavuga. Baagala basiriwaza kukozesa bintu ebyo kubajja ku mulamwa kuba bakimanyi mu byagala nnyo. Gwoba yagala kakasa nti etteeka gyeriri. Waliwo oyo omutontomi gwe bayita simanyi Gloria Bogi. Mukwate ka video ke kama omutwalo musibe. Emyezi 6 taliddamu kweyambula, tasobola kweyambula. Era bw'ogenda tunuulira ebintu bino byonna ababikola basinga obungi baakabano. Ndaba nnyo mu omwana n'obudde. Obayita simanyi pretend call. 1 mufube nnyo kubanga musomesa abaana bammwe obulombolombo n'ennono n'okubakuuma obutayingira mu bikolwa ebyo. 1 amateeka gamanyikiddwa nti omwana omuto yenna nga tannaweza myaka 18 tateekeddwa kukola kikolwa kyonna kivaamu nsimbi. Tateekeddwa kukola kintu kyonna kivaamu kusayininga ndagaano, tekikkirizibwa mu mateeka. Kyova olaba n'oba teri muntu afuna passport nga muto n'alinnya nnyonyi okuggyako ng'alina consent y'omuzadde oba ng'alina omuntu agenda naye ku nnyonyi. Aga amateeka mu Uganda weegali. Ompulya bulungi nnyo. Kyova olaba kati twetaaga consent y'omuzadde oba relative. Kati gwe tosobola kuŋŋamba nti omwana gwe baga nti bamuza 19 what yalirizinga obwerere bwe alwanira abasajja ani amukwata video ezalulekereke nga mwambaze ngo yamukyusa alaga akabira. Teri mwana muto ali under 18 asobola kubeera practical nga ali mature oba ali over 14 alina 40 years of experience. Tekisoboka. Bano abantu bonna bali mu stage ya kukola diversion ku social media. Nekino tebakikola diversion kyokka, no, mwina kye mutamanyi. Museveni akimanyi nti Abaganda batuuzanga abaana ab'obuwala ne bababuulirira ne babafumbirira era nga bawasibwa nnyo. Kyobula n'abakulembeze ba Uganda bonna kabeere bavudde mu mambuka bonna bafundikira bawasiza bakazi Baganda. Lwaki? Mpisa, bulombolombo na nnono. Nkiddamu kyovula n'abakulembeze bonna abavuga Uganda bava mu mambuka bawasa bakazi baki Baganda lwa bulombolombo, mpisa na nnono. Ekyo Museveni kyagala okugjawo. 1 the moment oleka obuseegu ne butambula ku social media
oba image gyosigira generation zezijja nti ekitiibwa kye mbaddemu okuuma tekikyalina mulamwa oba tekikyalina mulamwa gw'omukazi ekikufuula ow'ebbeeyi kwe kukuuma omubiri gwo nga musabike gwonna era omusajja kyekimukozesa ensimbi okujja okuzuula by'olina biteekemu ssente akutwala mu maka gaakuwase bw'anaasanga ebintu bye ku disipule tagenda kuteekamu ssente kuba olwedde abadde abirabye talina kyabyagaza kati kino ekifaananyi Museveni kyabasiira kye mutannategeera ayonoona generation nakujja obulombolombo na nnono bwa Buganda nti mwe mbadde mukuza abaana ng'abaana bampisa babeera mu maka kitegeeza abaana baffe baluuzinga value ekyo nakyo kibasomese mulemu kitegeera generation z'abaana bonna abakulira mu Buganda abawala baba tebakyalina value buli muntu anaabajaga abamalaya bagenda batumanga ekigambo kimu bamalaya kubanga ebikulu ebakola terepresentinga bulombolombo nannono bwa Buganda nsaasira n'abaana abeera ku TikTok najje nakola TikTok atadde amabere mu kifuba agatadde eri alaga akabina no omukazi si makabina si mabeere si face omukazi mutwe tetuwasa bitundu bya kyama tetuwasa mabeere tetuwasa bubina tuwasa mutwe era kyovula basinga okuzina ku TikTok social media bonna abalaga obwerere bwabwe bonna obayiwako amazzi n'oganywa naye nga bw'omuzaano mu mutwe mbaata ya neti era ogenda okola save bonna bafunye embaga merongoto bulangata gobawasa so si mabeere bubina simanyi beauty no bawasa mutwe kati Museveni ayagala kukola mitwe gy'abantu bano agiteekemu kasasiro muloozinge value kyayagala kyovula ne mukwanjula kwa Buganda kati kwafuuka kwa kyeyonoonero kujeegula Buganda omukono ajja n'asalira amazina ku buko ne muleeta ebitanda ku buko sorry ne muleeta ebitanda ku buko kati for your information nabagamba ngenda ku video zino sigenda zizanya ndabaga kifaananyi nga kiyimiridde ziriwa kati ono olemula wa Gashumba olemula Gashumba ono bwe mmanyi ono kati gino gye mirimu gye sigenda kuta music alimu oye ngenda kazanya kaako oye mwala wa Gashumba ali mu bbaala egyo emirimu gye gyakola Oshera Gashumba Oshera Gashumba kati ono muyimbi wammwe oye ye kubeera okwemoola kulaga mabina kwata mu omulaba era yoyo omulaba vuyo yoyo Gloria Bungi engoye zonna zayambala kulaga bitundu bya kyama yoyo video zino zirimu music sola kuta music tagira demoka muwadde akabikko omulalu no yajja buzi akola bintu bye omulaba huyo tajja wadde nga yajja ali bukunya
kati okumala egobe mu kibya ndoza nake uploadinze ninake uploadinze kado basobola ogenda mu gallery eno obudde bunamala nake uploadinze wano ne kafunyo kati akatambi kano era ekifaananiza mukiraba beebo sigenda kazanya beebo kyenjagala osokolemu katambi kano feeso ono yabadde atunula luddawa yabadde atunudde mu kamera kitegeeza yeerikodinze akimanyi feeso yona etunudde muki etunudde mu kamera kitegeeza nti kiyabadde akola akimanyi yo kamera tulaba oti oyo atunudde mu kamera kati njala mudde obutunulyo obutanyi bw'omuntu agenti kuba oyo omuwala yazze n'agamba mu interview nti waliwo yabba essimu ye agenda kulilizinga obutambi no tewali yabba ssimu ye mutunulyo obuvidiyo bw'oyo omuwala bwonna obufulumye ye kennyini feesi eno etunula mu kamera bweti kitegeeza nti bamulikodinga akimanyi bagenda tandika obbatera nudes naye kyenjagala musooke musome facial expression omuntu gwe balikodinze nga tamanyi oba omulaba n'aba amanyi kyakola mba mukiraba bwoddamu okulaba akatambi konna ng'omwana omuwala ebitundu bye byekya bitudde mu kamera ng'akirabira kamera aba yeerikodinze oba mulikodinze ng'akitegeera n'omuwala yenyini bw'atunula mu kamera feesi eno nga kyakola attention agitadde mu kamera kitegeeza aba alikodinze kyakola ng'akola ki ng'akimanyi but they are on a mission okutta ekifaananyi kyaffe eky'abaana abaganda n'abaana bazaalibwa mu Buganda kino ekintu kigenderere n'okuyimba ennyimba ez'obuseegu kigenderere kati weewuunye ennamba y'abaana abaganda n'abaana abasoga n'abaana abanyola bali mu Uganda bwe banaaloozinga market ku buseegu buno bugenda maaso ku social media omwana owo agenda kufumbirwawa nkubuuza we are discussing omwana owo agenda kufumbirwa oba omwana owo agenda kuwasaani sitera nnyo okulaga bifaananyi bino era nsaba okwetunda public waliwo nabasuubiza ku lockdown ngenda kikola mbalaga ebifaananyi biri posed waliwo ebira bisobola kulaga njagadde ebbalaga molodike ngeri sponsored by the state kwata omuntu ono yakutte akatambi kano neyakuba recordings omukuba embooko 10 omutwale ku poliisi omusu taliddamu teridi muntu aliddamu ku recording akatambi konna kubanga amateeka weegali n'amateeka agafuga abaana weegali oyo omwana gwe bagati simanyi mwana muto ono Pretty Nicole mukwata omutwale egundu wano mu kibira ky'empanga wano abeereyo omwaka gumu ng'omudetainees ajja kudda kubanga amateeka weegali ne bwana bayeewuuza so ekintu kino mukirango ekyokuzannya kigenda kwonoona abaana bammwe ate kigenda kuluzinga kali kyaffe bajoonoona tekikyalina value kubaka bakikola bakimanyi era nze ogwo mukyala gwe gwe bayita Gloria Buji amanya genze Lumbuye video zonna ezisinga obungi tuzirina naye nga ziragira ddala weerekodinga okimanyi nga nekyokola okimanyi bakama ba state batasobodde kuwabira ffe tugenda kuwabira anytime anyway okujja ng'oddusozeeyo wammwe Rwanda n'abalala
kubanga toyina moral authority okumala okuta noodles zo oba noodles n'ojja mu kamera oddamu n'osinika ebinyombwe n'endala zigenda kujja kubanga eyatutte essimu yansaba bukadde 10 bwe simuwa agenda kuta noodles kubanga eyo script mpandiike tugimanyi script mpandiike mwe temuswala bw'oba osobola okwagala sezaalawo nga yakutandikiddeko kutesitinga gwe osobola okukola ekikolwa kino bw'oba osobola okwagala bba wa muganda wo ng'okimanyi bbawo yakuwasa mpeta osobola okukola ekikolwa kino mu tribe yammwe bw'oba osobola okukwatisa omwana wa muganda omuwasa omwana wa muganda wo mukyasobola muddidde empisa zammwe ne kalica zammwe envundu muzirese mu Buganda muzirese mu Uganda nakino kankibaga balaba tebasobola kutya kubanga ye sezaalawo asobola okumwebakako okutesitinga nti omutabani we kyagenda okukola kituufu ne muganda nayawasiza muganda asobola okujja n'abaliriza emikolo nga naye akonfaminga kiki bwanga basobola okwewasaamu nga tebakkiriza kusaasanya musaayi kino kibatasobola kukola banafa bingi babayingiza mbuyingiza just bwavu bubalumye bulumi sizi nkola zaffe tyosanze okukola omuwala yeyo musonga ye yambudde mbeera ye baleetera ekintu kyo singa banene byekumanya balina budde bwe bweyambula buno naye embeera ye bebatadde bano guno mulimu luzanyinza zigiddamu ku Sande ne ku Sande tejja kuba kifaananyi kyonna Mukama bakuwere naye nga baleese ekintu kino Museveni n'Abanyalwa kubanga kipange bulungi nnyo abasinga obungi temukimanyi video wedde Mukama bakuwere